Wabalo msiza kumwena wa tulaba na nabatu uliza manya gange nga mmainti mmainga asimwe David awasinga mmainga David tuwade tuze okutereza oki ya ifainga kumalobozi gemuja muulida angabaga atachinga ne video za fe doza baichi wandikeza kunyinyula abantu n'oba tegeza waluo nja uluchi era balime bakwata tujja tutya okwegata nabo. Kakati ndaba nampuliza manya dozi baichi mapengo tata wakaimane wango chie njagala oklarify nga chile chintu chimunti ziri grupu B abaso kukubayo kulumiriza Kayinja baba kuatira kukanisa ne baba siba era bebo abaso kukugende wa pasta senyonga ne bakwata maroboza agatambulira mu butambi obo agajagagama nti yefe ate abali bogera ne pasta senyonga bali basibibwa era sawa zino bali ba tebamani maiti gani amanje bali wabula fe tuli balala era fe tuli utwaze okuvayo mu kamera nga twagala abazadde bategere kirige na maso kumira ko center era nga twagala tuyambe n'abavubuka nga tebanaba kugwa mu nsobi fe twagwamu banange teri yatuguze teriyo yatuwadde sente era n'amaloboozi aga gatambula aga pasta senyonga fete tumu meeting angako tatulo tetumula bangako tatuwanga kwa denechi 10 ate abantu muwaule eddoozi eryange nga njogera ne Pastor Robert Kayinja muliawule ne lyali gani nga naye ogere kwa gari ya maroboozi ganja ulo nenga tu musumba yomu ono musajja asiyaga era musiyazi sagala muroze okuvira ddala kuwa kirina era kakigambe buli muzadde yena ali eyo ng'olinayo omwana mbunayo muganda wange oninayo simanyi omwami wange mukwate ogenda omutwale mu ddwaliro omukebere olaba batebamusi olabe wakitwogerako bulimba owasi bulimba then uddemu kumentinge na wansawo